libadde essanyu jjereere wano ku cricket oval omukulu His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi bw'atuuse ate ku kivulu ky'omuganda waffe Famaica era bw'atyo n'akyamula abantu. Baganda bange, mikwano gyange, tuli wano ku cricket oval omukulu His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ate ajidde ddala mu maanyi najja n'akyamula abantu. Omulabye His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ali ku stage. Baganda bange, mikwano gyange, ayayaya nga wolaba ssanyu jjereere tuli wano ku cricket oval. Mwebali nnyo okujja kuwagira mukwano gwaffe muganda waffe Famaica, weebali nnyo okikubidde ddala olunaku olwaleero cricket oval yonna ejjudde ssanyu jjereere guno omwaka. Yes, mbeera bwekyo bweri. Baganda bange, kyennyinza obbagamba, abantu bali mu vibe, abantu bajjidde ddala mu bungi okuwagira muganda waffe Famaica. Alalalalala. Ndowooza embeera muganda wange ogiraba bulungi nnyo, mbeera ya taabu nnyo nnyini ddala. Tweyanzizza nnyo mwenna ate abaze okuwagira mukwano gaffe Make Wine. Weebali nnyo ddala era nga embeera banange abantu bakikubye. Bannayuganda baagala music, baagala ebivvulu, naye bagambye bannayuganda ti munnange akadde ke kano, tuveeyo ffenna tweyiwe ku nguudo tubeeko ekyenjawulo kye tutuukako. Baganda bange, Abannayuganda babulawo naye ku bino Bannayuganda bajjuza. Maama obamanyi abo baana abawala mwekoze bintu. Mwebale nnyo bamami, mwebale nnyo, tetubalinaako buzibu. Balageeko mami, tetukulinaako buzibu. Very smart. Thank you. Tuli kuki bannange, naye bannange tuli kuki, naye bannange bannammwe mwekoze ebintu, bannammwe mwekoze ebintu, bannammwe mwekola ebintu. Omulabi akikubi, weebale koona, ala digida, kyekyo nkulaba mami. Bino biriwo Famaica, mwana gw'omwana, kyekyo weebale nyeenya kulaba. Byonna biri wa Famaica, mukwano gwange, toyina kyotogamba. Thank you for supporting Uganda music. Thank you for supporting Uganda music. Abade Daddy and Rain. Kati tuleetaani. Let's go. Everybody, so, Bobi, Bini Ganza, hey, Bomba Class, Gamba, hey, Gamba,
DJ Mirror. What's up? Pull up on there. Pull up on there. Pull up on there. Let's go, let's go. Pull up the NTV. Mwebale nyokubanga mukiririza. Oh my DJ. Oh my God, what's my place? So, come on. So, Bakuna Zachi. Alia. Pull up DJ. What's it? Pull up DJ. Hey. So, yeah, you're coming on. What's your money? DJ Miracle. Pull up. So, Cue. hey, so, Katu. yeah. My God. My God. Say, Amazimuli Wapode, Amarala just We have a long Nikate tujja kumana. So, ladies and gentlemen, when we say the God. Different one. You hear me, man? All right. So what I make you any? Ramone chosen the key. I never be a mix of anger. Ebu kera bikirite boy. Nzobupera nina mundi boy. Mwambocha. Wamanze mboche. Nisaule. Kukamuketeze kama chakandawadi mwana wageti ali wanungayikiririza. Monica. Nachi. Jangala wanike mikono ibiri mubanga wote. Monica. Yes, nachi. Oya, vamos, pues sí, a
Fameica. One, two, three, get everybody's enjoying the morning. Oh, the Father, different one. Our Father, tukomao sichecho muchaniliwa kandaro mwaka munongosu yaligenda kukuta yaliko kisanti mukama katonda yafuga owasitani omukono muleke mupali owasitani omukono muleke muki tunakiwanika oba wanika katebe oba wanika enkofiira oba oyina kyowanika muli mu VIP kubanga mukama yayagadde singa tekubadde kwagala getirwandibadde naki nakolana bagenda twagala omupulene tukiza nti mukama katonda yakola ki lwaki wanika mukono gwe bwekityo bwekibadde wano ku cricket hovo era nga Mick ya representing His Excellency Deputy President of Uganda
Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine. Tweyanziza nnyo Mick Wine ne performance ennungi eyo gy'otuwadde. Tukusiimye nnyo mukama waffe ne mwenna bannayuganda abawagira Uganda music, mwenna tuli basiimu nnyo. Mwebale kwagala Uganda music era mwebale kubeererawo bannayuganda. So baganda bange, mikwano gyange, ebyo bibadde wali ku cricket oval. Yes, nga tuli ne Mick Wine n'abalala bonna. So embeera bwetyo bwebadde baganda bange, mikwano gyange.